Kale zikubire dala omwe baze mukama. Zikubire dala omwe baze atukuma. Zikubire dala omwe baze atulabirira. Zikubire dala omwe baze atugabirira. Zikubire dala omwe baze atufaako. Mwebaze mukama afayo gye tuli. Mwebaze mukama atukumye. Mugambe tata Yesu ebalolwa musayi. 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 Zikubira omwoyo omutukuvu atulungamya. Zikubira omwoyo omutukuvu atulungamya. Zikubira omwoyo wa Mukama atulungamya. Zikubira omwoyo omutukuvu afuga mu bulamu bwaffe. Zikubira omwoyo omutukuvu afuga mu bulamu bwaffe. Zikubira omwoyo omutukuvu afuga mu bulamu bwaffe. Mugambe webale kitange webale omwana webale omwoyo omutukuvu. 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 Nkusinza Mukama nkugulumiza. Yogere bigambe bisinza Mukama, yogere bigambe bimugulumiza. Yogere bigambe bitendereza Mukama. Yogere bigambe bitendereza Katonda. Yogere bigambe bigulumiza Mukama. Yogere bigambe bitendereza Katonda. Ekitiibwa n'amatendo bimuwe. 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 Atwale ekitiibwa n'etendo. Atwale ekitiibwa n'etendo. Mugambe Mukama obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo. Mugambe Mukama obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa n'etendo bibyo. Mugambe Mukama obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa n'etendo bibyo. Mugambe Mukama obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa n'etendo bibyo. Mwebaze Mugambe Mukama oli ngabo yange webale. Mwebaze Mukama Mugambe oli kitala kyange webale. Mwebaze Mukama Mugambe oli lwazi lwange webale. Mwebaze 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 Mukama mwebaze. Mwebaze omubeezi atatwabulira Mukama mwebaze. Mugambe webale omubeezi atandekerera. Webale omubeezi atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku. Webale omubeezi atatuvaamu. Obeerawo Mukama bonna nga bagenze. Obeerawo mu muyaga omungi Mukama n'oguteesa. Obeerawo mu mazzi amangi Mukama n'ogateesa. Obeerawo mu muliro omungi n'ogumalamu amaanyi. Mwebaze Mukama akubeereddewo. Mwebaze Mukama akubeereddewo. Mwebaze Mukama akubeereddewo. Mwebaze Mukama akulabiridde. Mwebaze Mukama akugabiridde. Mwebaza akola mu famire yonna. Mwebaza akola mu b'omukyalo n'ab'omukibuga.
Webale mukama akola ku bantu baffe bonna. Mwebaza akuma abazadde, akuma abooluganda, akuma bannyoko. Mwebaze. Otyo. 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 Awulira buli sekinomu. Mukama awulira buli sekinomu. Abali ku Solo TFM mukama awulira bw'omwebaza. Abali ku Solo TFM mukama awulira bw'omwebaza. Abali ku Solo TFM mukama awulira bw'omwebaza. Abali ku Solo TTV mukama awulira bw'omwebaza. Abali ku Solo TTV mukama awulira bw'omwebaza. Abali ku Solo TTV mukama awulira bw'omwebaza. Abali emitala w'amayanja mukama awulira bw'omwebaza. Abali emitala w'amayanja mukama awulira bw'omwebaza. Abali emitala w'amayanja mukama awulira bw'omwebaza. Otyo. Otyo. Abali emitala w'amayanja mukama awulira bw'omwebaza. Otyo. Abali mu butale, abali mu maduuka, abali mu kikuubo, Katonda omulamu awulira bw'omusiima. Abali mu kikuubo, abali ku Nabugabo, abali mu Shauli yaako, abali ewa Kiseka, bamakanika, bananyini galaji abakolerayo, ab'omu butale bonna bonna, ab'omu akedi zonna zonna, ab'omu molo zonna zonna, abali mu saluni, abali mu restoranti, abali mu hoteri, abali mu supermarkets, mwebaze mukama. Mwebaze mukama. Mwebaze mukama. Mwebaze, mwebaze, mwebaze mukama, mwebaze. Ekitiibwa n'ettendo bimuwere ddala. Omulwanyi w'entalo zaffe mwebaze. Akulwanira entalo mwebaze. Akulwanira entalo mwebaze. Akulwanira entalo mwebaze. Akutula emitego gyo gyonna gye bakutega mwebaze. Akutula emitego gyonna gye bakutega mwebaze. Akutula emitego gyonna gye bakutega mwebaze. Aziba obunya n'aganya byonna bye bakusimira mwebaze. Aziba obunya n'aganya byonna bye bakusimira mwebaze. Otyo. Yebazibwe. Abali mu sentro mwebaze. Abali mu sentro, abali mu business mwebaze. Abali mu sentro, abali mu business mwebaze. Abali mu Eastern Uganda, abali mu business mwebaze. Abali mu Eastern Uganda, abali mu business mwebaze.
abali mu Eastern Uganda abali mu business mumwebaze abali mu Northern Uganda abali mu business mwebaze Katonda omulamu abali mu Northern Uganda abali mu business mwebaze Katonda omulamu abali mu Northern Uganda abali mu business mwebaze Katonda omulamu abali mu Western Uganda abali mu business mwebaze Katonda omulamu abali mu Western Uganda abali mu business mwebaze Katonda omulamu abali mu Western Uganda abali mu business mwebaze Katonda omulamu abali mu Central abali ku boda zona abali ku boda zona mwebaze Katonda omulamu abali ku boda zona mwebaze Katonda omulamu abali mawanga agatuliranye abafuna Soloti TV ku DSTV abafuna Soloti TV ku Azam abafuna Soloti TV ku Zuku abafuna Soloti TV ku Go TV mwebaze Katonda omulamu abali mawanga agatwetolode mwebaze Katonda omulamu abali mawanga agatwetolode mwebaze Katonda ow'ekisa mwebaze Katonda atwagala mwebaze Katonda asaasira bannayuganda abali mu diaspora mwebaze Mukama bannayuganda abali mu diaspora mwebaze Mukama bannayuganda abali mu diaspora mwebaze Mukama bannayuganda abali e South Africa mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali e South Africa mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali mawanga ga Buwarabu mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali mawanga ga Buwarabu mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali mu Asia abali mu Australia mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali mu Asia abali mu Australia mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali e Bulaya mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali e Bulaya mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali e Bulaya mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali mu Amerika mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali mu Amerika mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali mu Amerika mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali e Canada mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali e Canada mwebaze Mukama Rwanda n'awangula bannayuganda abali ku ttaka lya Kanani zikubire waggulu webaze Mukama oyo alwana n'awangula bannayuganda abali ku ttaka lya Kanani webaze Mukama oyo alwana n'awangula mwebaza yongera yongera ku house of prayer buli lunaku mwebaza yongera yongera ku house of prayer buli lunaku mwebaza yongera yongera ku house of prayer buli lunaku mwebaza akola ebyamagero n'obujulizi obuteganika mwebaza akola ebyamagero n'obujulizi obuteganika mwebaza akola ebyamagero n'obujulizi obuteganika mwebaze Mukama akola ebyamagero n'obujulizi obuteganika zikubire waggulu ngwaniriza obujulizi bwo n'ebyamagero byo Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo owulira abaana bo maaniriza obujulizi bwabwe n'ebyamagero byabwe Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo owulira abaana bo
bani lizobu julisibu abwe nebi ya magero biyabwe mama zokuwe balizabio nabi yoko ze katiba saba uliraba nabwa mukama kubugazibu ensena abali kusolo TFM abali kusolo TTV abali kusolo media app abali ku YouTube ya sort abali ku Facebook ya sort ya mitala wa mayanja abali wano abali mu zone yezenja ulo mu region yezenja ulo na abambaba terede emizina lo waguru bajiwanise banirize byamagero byokubanga okore byamagero banirize obujulizi bwokubanga okore obujulizi mukama yimuse mikono gyo mubanga chonacho yagala chogere ne mukama chonacho yagala chogere ne katondo omulamu agama nti musabe chonacho na chemwagala muli nya lya Yesu era ekyo kinaakolebwanga mu linnya eryo akole bikulu byereere nziramu okusaba essala yange gye nasabye nga muwulira era gye nasabye nga temuwulira Katonda agabirirenga amasomero gonna gazeemu waleme okubaawo omuzadde n'omu abulwa ssente waleme okubaawo omwana n'omu abulwa ebyetaago nkisabira eggwanga lyonna mu linnya lya Yesu Katonda vire yabana n'abazadde Katonda vire yabana n'abazadde eyasubiza mu Isaya 5:13 tina abana baffe banaayigirizibwanga mukama n'emirembe gy'abaana baffe ginaabanga mingi mwaka ogwagwa gwalimu okutaataaganyizibwa kati tuyita emirembe n'obugabirizi tuyita emirembe n'obugabirizi tuyite emirembe n'obugabirizi tuyite emirembe gya mukama n'obugabirizi bwe tuyite emirembe gya mukama n'obugabirizi bwe tuyite emirembe gya mukama n'obugabirizi bwe ate alina mulimu mukama akukubira ekkubo mu bwangu tetumulagira naye tumusaba agulina naye nga gutambula kasobo Katonda aguteekemu obwangu tetumulagira naye tumusaba alina byogoba Katonda abikuwanguyizeeko akutuuse ku byowetaaga akutuuse ku byoyayanira akole ku mabanja agabadde gakutiisa oyo asanuse ensozi azisanuse akwate ku nsozi zo zisanuke akuweye abantu abalungi mukolesebwako akuweye abantu abalungi mukolesebwako buli kimu kitambule wabeerewo obujulizi obuteganika wabeerewo obujulizi obuteganika wabeerewo obujulizi obuteganika Katonda ademu esala eyo gy'osaba ademu esala eyo gy'osaba omwezi guno gugenda okugwako nga mukama ayina kyakoledde mwezi ogusooka omwezi guno gugenda okugwako nga mukama akuwadde entandikwa jyanirize gw'osazewo zikuba mugambe nyanirize entandikwa ennungi mukama mugambe nyanirize entandikwa ennungi kitange mugambe nyanirize entandikwa ennungi ayi mukama nyanirize entandikwa ennungi Katonda akuwe entandikwa ennungi mu linnya lya Yesu akuwe entandikwa ennungi akuwe entandikwa ennungi abadde ayina ebituli mu bulamu bwe mukama abizibe abadde ayina amabanga mu mirimu gyo mukama agazibe abadde yagwamu mukama akuzeewo Bayibuli egamba nti waliwo essuubi ng'omutibe gutemebwa guliroka nate Yobu esula ya 14 olunyiriri olw'omusanvu waliwo essuubi ng'omutibe gutemebwa guliroka nate nga n'ettabi lyagwe tto teririfa Katonda akutandikira emirimu egitagenda kufa Katonda akugulirewo enzigi ezitagenda kugalwa
Katonda kugure wenziji ngate wali asobola kuzigala wo. Bwagula wo tuwaba wagala wo mukama chikorere. Saba katonda kugure wenziji akubire kuwa watari kubo. Chitange wangamba ntibujingo yingire chibuga. Osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Wayogera nange mukama. Nungamba byebetaaga byonna biri ku namulondo yo. Ababiteeka kama basa nebisale nebalemesa byebabeera byebanyazi. Nungamba ne buli anasabanga ekintu onookimuwanga. Ndabye mukama ng'obuweereza buno butambula emyaka ekkumi gye tumazeeko ng'abantu batoola obujulizi abalokole n'abatali balokole. N'olwaleero nkwegayiridde mukama, leka bamalayika batambule enjukunju mu linnya lya Yesu. Leka bamalayika batambule enjukunju mu linnya lya Yesu. Baanirize gw'omulokole, baanirize gw'omukatoliki, baanirize gw'omwangirikani, baanirize gw'omusiraamu, baanirize gw'omuseveniside, baanirize gw'omusodokisi, baanirize gw'eyali abivuddeko n'okubivaako. Bamalayika bajjeddo batudde owanga badroppinga ebyamagero. Bamalayika bajjeddo batudde owanga badroppinga obujulizi. Bamalayika bajjeddo batudde owanga badroppinga obujulizi. Kitange bangamba nti bugingo osoma n'ontwala mu Yeremiya 3:2. Olwabirimu omukaaga n'olwabirimu omusanvu. Awoogera nti yegwe Katonda w'abalina omubiri bonna. N'obuuza nti waliwo ekiyinza okunema. Nsaba n'abantu nga kibadde kiganye Katonda akikoleko mu linnya lya Yesu. Nsaba n'abantu ng'obadde tolaba buyambi bwe bunaava Katonda akikoleko mu linnya lya Yesu. Nsaba n'abantu nga bibadde bikutabudde Katonda abikoleko mu linnya lya Yesu. Nsaba n'abalwadde, nsaba n'abalina lipooti embi, nsaba n'abalina amabanja nga gabali mu bulago, nsaba n'abali mu mbeera nga twalina bw'oginyonnyola ya bya bulamu bwo. N'abasawo otya okugibagamba Katonda oyo nannyini mukono ogutaziyizika ayite ku mbeera akukwateko mu linnya lya Yesu. Ayite ku mbeera akukwateko mu linnya lya Yesu. Eyakasukibwa ne bakuteeka eyewala Katonda akuggyeyo mu linnya lya Yesu. Atakyayina n'ampuliziganyanga n'essimu teyiriiwo Katonda akuviireyo mu linnya lya Yesu. Toli wala mukama ntasobola kujjayo. Nsaba Katonda akuggyeyo. Aswaze bonna abakikolako ekyokulemesa. Aswaze bonna abakikolako ekyokusindiikiriza. Aswaze bonna abakikolako ekyokufiiriza. Aswaze bonna abakikolako ekyokwonoona. Aswaze bonna abakikolako ekyokudibya. Aswaze bonna abakikolako ekyokusiraanya. Yaniriza amaanyi agaswaza abalabe bo. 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 Yaniriza amaanyi agaswaza abalogo. Yaniriza amaanyi ga Mukama gakugweko agaswaza abalogo. Yaniriza omukono gwa Mukama ogusangula amaziga. Yaniriza omukono gwa Mukama ogusangula amaziga. Yaniriza omukono gwa Mukama ogusitula abali mu ntubiro. Yaniriza omukono gwa Mukama ogusitula abali mu ntubiro. Dawudi agamba nalindirira Mukama n'okugumiikiriza. Nantegera okutu nawulira okukaaba kwange. Nanzija mu bitositosi mu bunnya obw'okuzikirira. Ebigere byange nabisimba ku lwazi. Nanyweza amagenda gange. N'oluyimba olujja lusiza mu kamwa kange. Nsaba Katonda akuwa oluyimba olujja. Oyimbye nnyo endwadde, oyimbye nnyo obwavu, oyimbye nnyo amabanja, oyimbye nnyo ebizibu. Oyimbye nnyo olw'okubulwa emirimu. Katonda akuwa oluyimba olw'obujulizi. Zikubire waggulu, yaniriza oluyimba olujja mu linnya lya Yesu. Yaniriza oluyimba olujja mu linnya lya Yesu. Yaniriza oluyimba olujja mu linnya lya Yesu. Yaniriza oluyimba olujja mu linnya lya Yesu.
Webale tata. Webale Yesu. Mukubire engale z'amaanyi akuma Isirayiri atebakera atabongoota. Mukubire engale z'amaanyi akuma Isirayiri atebakera atabongoota. Mukubire engale z'amaanyi akuma Isirayiri atebakera atabongoota. Mwebaza akuma Yerusalemu atebakera atabongoota. Mwebaza akuma Yerusalemu atebakera atabongoota. Mwebaza akuma Abayudaaya bonna mu nsi yonna atebakera atabongoota. Mwebaza akuma Abayudaaya bonna mu nsi yonna atebakera atabongoota. Mwebaza akuma Abayudaaya mu nsi yonna atebakera atabongoota. Mwebaze Mukama akukuuma, akugabirira, akulabirira. Zikubire waggulu ezo yasasula renti gy'osula n'egy'okolera. Mwebaze oyasasula renti gy'osula n'egy'okolera. Mwebaze ateeka emmere ku meeza akuwa transport. Mwebaze ye Mukama. Bayibuli eyogera mu Isaya 5:4 olw'okuna n'olw'okutaano nti omutonzi we yebalo. N'olwekyo obugabirizi obufuni bw'abaami n'abakyala bonna baze ya mutuwa Katonda omulamu. Balo mukubire engalo ez'amaanyi Katonda omulamu. Nanyini kanisa Kitaffe mukubire engalo ez'amaanyi. Yayogera nti n'emiryango gy'emagombe tegiri giyinza. Mwebaze anyweza ekkanisa. Mwebaze anyweza obulamu bwo. Mwebaze akole ebyamagero ebyamaanyi gye tuli. Webale Mukama. Webale Kabaka. Webale Ayinza Byonna. Atuzaamu amaanyi webale. Atuwe essuubi Mukama webale. Akomyawo emmeeme Mukama webale. Mukubire engalo ez'amaanyi omusumba omulungi akomyawo emmeeme. Atugalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto. Ate ku mabbali g'amazzi amateefu. Mwebaze atufukako amafuta ku mutwe. Ekikompe kyaffe ne kibanga kiyiwa. Yebale. Yebale Mukama. Oh, hallelujah. I say the hallelujah. Hallelujah! Imuse mikono jo, tusabe sala ya Mukama fe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo buje, by'oyagala bikolebwe mu nsi, nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totwala mu nkemebwa. Naye tulokole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emireme n'emirembe. Amiina. Mukubire engalo ez'amaanyi Mukama. Mukubire engalo ez'amaanyi asobola. Mugambe taata obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bitwale. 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 Mugambe taata omponye okunyoomebwa. Yaniriza amaanyi agakuwonya okunyoomebwa. Yaniriza ekisa ekikuwonya okujeregebwa. Yaniriza amafuta agakujja mu bwavu. Yaniriza amafuta agakujja mu bwavu. Yaniriza amafuta agakuwa emikwano emirungi. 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 Otyo. Yaniriza amafuta agakuwa emikwano emirungi.
webale mukama webale tata betusaba damu okusaba webale tata tasobola kulimba bantu kunonya webale yagamba togama ngakoza deria yakobo kunonyeza bwerere abange mukubira engale zamanyi tagamba koza deria isireye kunonyeza bwerere abamunonya tebali swazibwa Katonda akugirewo byonna ebikulemesa mu linnya lya Yesu. Katonda akugirewo byonna ebikutawanya mu linnya lya Yesu. Abikujeka kwambaza ekisa. In Jesus' name. Yimuse mikono osabe ebintu nga bitaano ng'obyagala ng'omwezi guno tegunnagwako. Yimuse okukkiriza kwo Katonda agenda kubikola. Katonda abeke ngeri jasinkana mwaka wuntiyo. Otyo? Abeke ngeri jasinkana mwaka wuntiyo. Katonda abeke ngeri yeye nja ulo. Jasinkana mwe minimojo. Ngomwezi kono teguna guwako. Abeke ngeri yeye nja ulo jia kutondela wopo julizi. Omwezi zi. Akuvire yo. Muli nyali ya mukama fesu. Chema nyobi oge dekati webazi. Bible ye gamba bo saba nganga tobu sabu usa. Kirizanti achikoze. Kirizanti ochifunye. Era chikuwele dua. Zikubile waguru. Mugambe change nchituara. Mugambe Yesu change nchituara. Hallelujah. Mbaniriza kutaka lya kanani. Mutulenga bamugeno okutula mu byamagero byammwe. Social distance eyo. Maski yo jikume. Ate tusembere ku meza ya mukama. Okufuna ekijulo. Nga n'ekijulo si kirala. Kye kigambo kya Katonda. Banja abampereza message. Nga beewuunya. Nti bayita mu areas ezirimu abagagga nga Solote FM etumbuddwa. Ne bayita mu areas ezirimu abeeyiya nga Solote FM etumbuddwa. Ne bayita mu kisenyi, ne bayita mu ghetto, ne bayita wa nga Solote FM etumbuddwa. Bayingira mu supermarket nga Solote TV kweri. Lero gama lwari lotigachi alikonti foundation ya dini wetu wa dini wetu. Buli lwari lotiteka kwa Solote TV. Naba genda ya bajanjabi naba lwade jeba sama. Yeba zibwe. Eye tutera wechi dukiro. Kubila mukame ngale zamani. Yeba zibwe ya tutera wechi dukiro. Sawa wotu ni ingira Solote TV. Wabayo TV enda langabali kubali mukuna mabukuna mi. Sawa wotu ningira Solote FM. Wabayo radio zendara. Ngabata deke nyimba. Eza moods. Ezi kwa dina mloji. Katitueba za Katonda. Ntibobanga tuwali mubidura. Bobanga tuweta aga nyimba za moods za loji. Waliwe sara. Waliwe sara. Waliwe sara, waliwe chigambo. Buli kintu kitandika mpola nechikula. N'obuweereza bwa usopraya bwatandika mpola nebukula. Nawe nkuzaamu amaanyi nti kyoliko ne bakigerega kigenda kukula. Kyoliko nga bakinyooma kigenda kukula. Tokiriza kweyambisa maaso g'abalala ku bintu by'okola. Weyambisa amaaso go. Labisa amaaso go. Amaaso ag'omubiri n'ag'omwoyo. Oli alabanga akalima akatalina lugendo. Naye nga gw'okawaddeyo obudde. Omanyi ng'eyo bizinensi entono ye supermarket. Ekitono ky'olina ekyo. Kye kigenda okuzaala ekinene. Abamba ina emikisa egyewola.
nebatandika nebintu ebinene nebagwa batekwa butekwa kudayo bintu je bitandikira Katonda yateekawo policy yateekawo enkola yateekawo method ng'ekintu kyonna ekirisa successful tekitandikira waggulu nga kikka kitandikira wansi nga kyambuka nkola ya Katonda eyo kitandikira wansi nga kyambuka gwakikola beera n'omutima kikole na mutima tochikola kwegayaza tochikola kumala biseera tochikola lwakubulwa Eriya waffe ye Masaka abakazi abaayogeranga nti abasajja be baafumbirwa babayita basajja kubula abasajja nga bamaze okubula n'alyoka afumbirwa ekikojogo n'alyoka afunayo engajja bagyafumbirwawo n'afunayo ekimonde ebiri bye mbadde njogera lulimi Luganda lwaddako ekikojogo engajjaba luyongo yongo naye kati ffe twafuna ekigambo ekyaffe Mukama yakituwa mu house of prayer n'afuna yaawe ekimonde abalala emirimu gyabwe bagikola emidde okumala ebbanga ogenze mu katale ate ogamba tolina ky'ogenze kukolayo ogenze kwegayalizayo bwegayaliza tokola kintu ng'olabika nti you are wasting your time newankubadde nga kitono obutono bwakyo tebutegeeza ku wasting time obutono bwakyo butegeeza kusiga nsigo abamu emirimu gikyali wansi you are sowing a seed that will grow and bear fruits kitalo nnyo nti language emu nti ogikozesa kubanga abafere bagyonoona buli lwawulira sowing a seed owulira nabbi oba bishop oba omutume ayagala okuggyako sente contextualization nkulu nnyo kati context gye ndimu egamba nti ekitono ky'okola nsigo every seed starts small kati ensigo bagiwa ebigimusa ensigo bagiwotalinga you fertilize and you water Katonda atuyamba ensigo n'agituwa n'amazzi n'agatuwa ettaka n'alituwa n'okukuza n'akuza n'okubaza n'abaza ng'atulaga nti naffe tulimu obusobozi obwo ekirowoozo ekitono ky'olina gwe kiwa omuwendo ova ku bajerezi kiwa omuwendo give value to your small idea don't wait for other people's opinions Katonda yagala kuwulira ngeri gy'oyogera ku nsigo eyo alyoka agiwe obugimu omukyala bw'aba ayagala kuzaala teyeetaaga kuzuukuka ng'abaana bamuli mu mbiriizi oyagadde ennyo omwana naye omwana ow'okuzuukuka ng'akuli mu mbiriizi nga twamanyi nangeri gye yazeewo odduka emisinde tumuwandiikako ne mawulire oyo tumuteeka mu munnyo ku ssatu mawulire ga Soroti TV ag'amaanyi agasinga mu ggwanga tumuteeka mu munnyo ku ssatu kasita ozuukuka ng'olina omwana mu mbiriizi mbuliri bwo but the same faith omuntu gy'aba nayo nga yatodde olubuto omisinga omwezi ogu n'omanya nti ky'obadde osabira Mukama alabika yakikoze n'oyingira eddwaliro ne bakuggyako ka testi ne bakugamba you are pregnant ate nga obadde oyagala mwana tebakugamba nti olinamu omwana omuwala oba omulenzi ku olwo bakugamba kimu nti otestinze
ngoli pregnant ovayo ne sanyu lyonna omulembe guno gulina n'ebyuma ebikebera era basobola okulaga kyoyina mu lubuto ne bakulaga nti awo w'olaba awaawo akakasaayisaayi kwolabaako akantu ako akatono kwolabaako kalabaako ne bakakulaga mu kompyuta ne baga nti ye mwana ekyewuunyisa nga taliiko omutwe talina magulu talina mikono he's not yet a formed person wabula kasaayisaayi ke bakulaze kamaze okwegatta ku jiiryo eryeji ndirabanga ensigo era ovaayo ng'okkiriza nti God has answered your prayer newankubadde nga tolabye muntu ayambadde biteeteeyi oba ayambadde empale olabye ka sport kali mu uterus njagala otegeereyo ensonga lwaki omwoyo omutukuvu atuwadde ekizampu eyo mpola mpona esande mukaaga esande mwenda esande kumi nabbiri esande makumi abiri esande muzalira ku sande mmeka emyezi mwenda times three esande zibeera nnya mu mwezi emyezi gibeera mwenda abamu tebatuusaayo but anyway olw'essanyu engeri gy'owaweera okaamingamu obujulizi bwakali ka sipooti akali mu nabaana kireetera akantu ako genda nga kakula ekivaamu ne lufuuka lubuto omuntu yenna lwalaba ekivaamu n'ozaala omwana era mmwe mwenna abali wano mwatandikira mu siteegi eyo natandikira mu siteegi eyo olubuto lwaliko olw'olunaku ne lubeerako olwa wiiki va ku mulembe guno ogw'abatemu omuntu n'asulanga yeegadanga n'afuna akakerenda ku makya bakayita morning after ate results ezabaddewo ekiro mugenda kusanga obuzibu bwe mutalabanga omulembe guno enjiri bw'eba ebuulirwa abantu tebaagala kukoona ku kibi kubanga gavumenti eyinza okutabuka okugyamu embuto ebeera poliisi ey'amawanga naye si nkola ya Katonda nkiddamu enkola yonna eyeggyamu embuto eri enforced ku mawanga gonna byebimwera bye bisiyaga kwe kugyamu embuto kubanga bagezaako okukola enkola eri unproductive yet our God is a God of production our God is a God of multiplication our God is a God of production kwegayiridde gwe omuvubuka awulira enjiri eno tolwana na Katonda muleke akubaganyeemu ebintu bye muleke akubaganyeemu muleke azaale our God is a God of production so sikusalira musango nkulabulabulabuzi bayibuli egamba nti olwaleero ebanjiri enkya guba musango gwe bw'omala okuwulira olwaleero enkya n'olyoka weekamira obukere enna nga basuze weegatta ng'oyagala okutta omuntu ate nga gwe obulamu bwe obwagala nze mba namala okukubuulira gwe mulimu gwange kubanga mujjukira omwezi oguwedde gwonna nababuulira akabenje akali ku bisiyaga n'eggwanga okubeeramu abakulembeze aboogeza ebirimi nga buli lwe bakugamba ku bisiyaga owooza ndi mufumbo naawe otandise okusiriwala otandise naawe okwononeka naawe otandise propaganda nze olabye sirina mukazi na baana bakubuuza ebisiyaga obyogerako ki gamba nti zi kyogere ekikubewo gandi ebisiyaga gasiya so disgusting nkola Katonda gyakyawa nti n'ensiya gyokya bavubuka mwe balemu balimba nti enzigi zammwe zigenda kweggala bwe mutadiringa na bali ba bisiyaga mwe batuba balimba abali abayimbi abasambi b'omupiira abalina talanta ez'enjawulo abali mu bizinesi ez'enjawulo babalimbalimba nti bw'omala n'oyogera obubi ku bisiyaga bw'omala n'okondeminga Katonda kyakondeminga mbunga enzigi zo zeggala ti bajja kukuwa visa tojja kugenda ku stage ezennene mu mawanga tojja kugenda ludda wa
By the way, naba imbi ba gospel benyini. Chaba yingiram. Bali very confused. Balo ozante ama wanga tigagena kuba gulira u. Kubanga bo gede kubisiaga. Era kati abayimbi ba gospel. Bafana gana muko. Nabensi kubanga bakolera mu studios ezimu. Batula wamu. Nebanyumiza wamu. Ennaku zino mbabulira enjiri. Eganti echuma chuwagala chuma. Kastori ete chifunfugu kuchuma. Echu, ova wonge echuma techina cheche yongede. Kakuchuwa lichiba che yongede kono neka. Akasoti baka wagala na bifunfugu. Kati abana abayimbi abafe aba gospel. Batula na abana bensi. Ababa buliranti awatari kwa kiliranya kubisiaga. Enzi juzo nasi jakubanzi gari. It is a total lie. God can never fail to supply to his people. His name is Jehovah Jireh, the Lord our provider. Tetusobola kuweleza katona angatulia wa setani. Echo kubidi. Femu mujaga zaachi. Mwina kunonya mioyo. Usumandi katimbade njagala mpangule awadi yeyo. Awadi nambe mweranga yesemba yofena jetuetaga. Abaweleza mukama. Abaweleza munyimba. Na abaweleza munjiri. Twagala yo moyogu. O moyogu mube guchuka Biblia gama. Ntiebera mbaga muguru. O moyogu mube guchuka. Ebera mbaga muguru. Chawe chibi. Katuona na kwagala. E yefula mukwano gwensi. Yefula mrabe wakatonda. Kasitense kuwalula. E wakatonda chiri automatic. Ngofuse mrabe we. Ya, tuli mu mulembe omusibu nganeba pastor abayina oluzungu oluyita ne munyindo atenga abavubuka basinga kulira luzungu abavubuka tebali ulira n'olunaku n'olu nga babategeeza ku kibi ya abaana bali mu chachi nga benda bali mu chachi nga bakamuda mpinga emirundi nga kumi nga ali mu chachi olina kukwana n'oloza nti esale diddwamu. Na kweba kako nebiko mao. Tebeko meetinga. Gumu gumara. Yali alastinga. Yali talavinga. There is error for lust and error for love. Songo sobulo ukulindi. Nseba limba. Heraka tunatacha ya nabasajja bawasa. Abasajja bawasa banji. Bano onyaba kaza bafumbirwa nabo banji. Neti baku asika. Kubango ugwa kumuntu. Ngaringe mbwa. Erunduze. Embwa zegobe mari muzulideko nga zibogole ekiro. Embwa esobola okubuuka ekikomera nga ewulira ezisaze ziri eri. Kati abantu emyaka bagibalanga balinganga be bagyetondera. Musumba. Help me. This one I want a special prayer. I am now 24. Nomuzene. Abiri mwena gye gikulajanya. Kale olwadde desperate yo sitani gyatadde mu bantu. Ne babeera desperate for nothing. Usango mwana wa miaka abiri mwesa tungaguluwa na abana bana, baba sajja bana. Yari atandi solutalu okufumbirwa. Buli ajaji oli amanyi byoyagala okuwulira. Bakimanyi bajja kugamba bagenda kuwasa. Nenga tana byagenda kuwasa. So, ekivaamu ng'otandika kutabana. Otandika kumiraga kerenda. Sitandi ya Kristo, era sitandi ya church. Kuwa bulamu. Sitani ya joku boku tano kuzikiriza. Yesu na jia. Tube no bulamu. Ate tube na buonga bunji dada. Tube no bulamu ate tube na buonga bunji dada. Be a thinker. Lowoza. Saba katona kuwe chirabe cha magezi. Omufubu katote kwa kweze sakondomu. Kubanga chitegeza chokola techiri proper. Oteko omwana mchivera no kasuka kutoireti. Echituta wanya kubera aido. Mukutia mukama amagezi mega sokera. Amagezi begaja gazara. Amagezi bagayita ha. Amagezi. Wisdom is the she. Amagezi gazara. Buwama nofuna amagezi. Oba no kuole sebwa. No bera bize. Ngabola bantibakaba gaga sibe bali ya wanti bali kasera bega danga.
kubanga ebyokukola ko binyine ebyokulowoozaako bingi. Sex owetiyuuko ali mu batalina ssente wangi ya bino byengenda okwogera anyway. Naye wamanyira nti mugenda kwavuwala nebalo nga muli mu raundi 5 buli lunaku. Kubira mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Katibala otegere nti mwina future. Ebimonde birina obudde n'ebiseera n'amaanyi era okiraba nga kitambula ku TV. Nze nyinawo laavu yagenda akole bwajja ne bwaba ayagala laawundi 10. Teri muntu alowooza yakola nkya ayinza kudda ku bintu ebyo mirundi na mirundi. Twafuna omulembe ogwabagwagwa batunda n'ebintu weeyongereko oledde obadde ngeso ateka tomimanya biki tumbiiza ate n'osanga nga n'abakazi be bayayanira abo n'obuuza nti wafuuka kikigwe temutera ofumbirwa ensolo. Tosobola kubanga oyina amagezi ng'oyina vision ng'oyina byogoba nga n'obwongo buli bwe butyo. Eri abafumbo wabeerawo ekiseera ekigere, eri atali bafumbo, abavubuka, abaana b'obulenzi n'abaana b'obuwala, oyinza okutuuka okufumbirwa nga tobirowoozangako bw'oba oyina vision. And I don't mind is a devil's workshop. Buli akuyitako yakabwasi kubanga tolina byakukola. Nebaza Katonda nti tugenza okumalako emyaka 10 egya House of Prayer nga buli atuula mu House of Prayer okuweza wiiki aba ayina vision book. With that vision book you can't sleep around like dogs. Oba nekyogoba olaba tikinaba kutuukibwako. Sex is a mindset. Kasita obwongo obulwa ekyamagezi kyobuteekamu nga butandika bya kisiru. Eri ewaffe Masaka twakola tubiyita bya bisiru. Kati abantu abakola ebyebisiru era tebalina magezi. Okitegedde. Teri kinnumanga kuba nti abantu batta bannaabwe buli lunaku. Abakolekere ndo okuva gye likolerwa balikola nga lyakutta. Bakuwa enkola 15 ez'okutta naye ng'ate oyagala obulamu. Ne bagamba nti abo boganya okutta n'empiso tan'empeke batose n'empeke tan'empeta batose n'empeta ne bakuwa bakolayo n'empale ndowooza kati ezitta. Kutta New World Order is all about depopulating. Ekintu kye bataaweza baagala kiveewo. Kati naawe omusajja oba omukazi omuwala oba omuvubuka ali eno ewala ennyo gye bayita third world ne bakuyingiza mu kibii kyabwe kibatwala mu geyeena n'olabanga naawe otandise okwagala ebisiyaga kubanga mu kabina teri kirivaayo mirembe na mirembe mpozi bi. Okitegedde ate nga yenjiri ennamu. So njagala munfune bulungi abavubuka. Sirwanagana na political party. Sirina muntu gwe ngamba nti ono simwagala. Nkyawa setaani, nkyawa enkola ya setaani kubanga buli ali mu nkola ya setaani agenda mu geyeena. Naye ate tewali n'omu ku nsi yava mu geyeena. Geyeena kibonerezo kyateekebwa obuteekebwa. Geyena kibonerezo ekyateekerwawo abajeemu songa Katonda yatuteeka wano tubeere bize
tukole tweyagalire mulamu buno bulichwala bo misinze wano tofunanga mubuliza kulima toli kisanga muguru wanji kenchidem bulichwala bo misinze wano tofunanga mubulizi wenjili ya kulimba ntoli kisanga muguru ha mwana wange tuwera likirira ojafuna omusajja muguru mwana wange tuwera likirira olifuna omukazi muguru tuwera likirira ogena kuvuga emoto ka muguru ezo mbozi eguru nsindala omubiri gwayo mulala obulamu bwayo bulala tewali yo kulwala tewali yo ntana tewali yo bwavu bulichola bachitu tawanya wano techiriyo eguru terigenda kubera lya bachiva zabakolerayo eguru oli achivinga ngo oli wano ochawa katonda byachawa nobera mukwano gwe munsi ne muguru nabagamba kusane na katika embadiremu maba kungana kusoloti media abali kusoloti FM abali kusoloti TV abana bakatonda bakungana ku Canaan Land tugenda kola chone chusoboka nga muli balamu nga muulira mubere mu bulamu obwe yagaza omoyo gwamwe gubere musanyufu naye tetulinayo service yabafu fenga abalokole chingambira akuliranye nti obo badolinda matiribo naga service yabafu abalokole abaddala tebajirina abalokole abagwa abefaananyirize eddiini be bajirina era emirambo bajiyingiza mu chaachi bakola enteekateeka ez'amaanyi ennyo ne bagenda ne bali mu kuziika ne batabuka nnyo ne boogera awo ebigambo bingi ne bamala ne balagira Katonda ono mutuweera ekiwummula eky'olubeerera n'ekitangaala kimwakire wano nga wayagala nzikiza twabuliranga enjiri wano va mu nzikiza lekerawo okwewomereza lekerawo okwogeranga okerebera toyogeranga wekkiriranya ku bisiyaga ng'owuliranga bugingo ye mubi n'olwekyo oyagala nnyo enzikiza okusinga omusana kati osobola kuva mu nsi ng'enzikiza yebadde mukwano gwo ate gy'ogenda n'ofuna ekitangala eky'olubeerera boys and girls young men young ladies women husbands and wives work for your eternal life work for the peace of your soul wano bw'obanga omwoyo gwo oguli restless tebakulima nga nti bagenda kwamala ebiteeteeyi n'ebikofiira balagire Katonda nti may your soul rest in peace you must have peace basebo ne banyabo tetulina sente nyingi naye waliwo emirembe gye tulina Yesu gy'agaba obanga owulira emirembe egyo okubira mukama engalo ez'amaanyi obanga owulira emirembe egyo okubira mukama engalo ez'amaanyi Katonda amaanyi gatuwaffe ng'ababuulizi gakwogera n'abantu nga balamu weeyise bulungi kyusa mu mpisa zo setolinga ebibi bireke bite weenenye weekuŋŋaanye bw'onodda mu one peace ne bw'onooba olina emyaka emeka riwaadi ya Katonda ajja kukuwa eby'oku nsi kikumi ku kikumi n'emuggulu obulamu butaggwaawo kubira mukama engalo ez'amaanyi oba okitegedde basebo ne bannyaba ayagala okusetolinga alekerawo okulaaya ayagala okusetolinga yeewa obudde n'ogamba kati ekimala kimala kyenjogerako njogera n'abeebweru ng'okusinga ŋŋamba ab'omu nnyumba mu kkanisa obwenzi mwe buli simply because people have not yet settled bw'omala okusetolinga gw'okontrolinga abalala tolina ngeri gy'ofuna lubuto ng'embaga tennaggwa nti wali olowooza nti agenda kukuwasa wali olowooza nti ali serious tebalowooza bulowooza serious ne seri tangible teri speculated toteebereza nti ono omusajja alabika ali serious kati ne bamuwa byayagala ono tajja kunjewa yakumaze dda ayagala kulaba bw'oli abasooda batu disipulini nga dda atalina sente tanywa sooda okwata akasaanikirako gire sente ziba zimaze okutuuka mu nsawo zaabwe era bizinesi ezitagwa ezo bwe zitwo tezigwa
abomwenge bagwa kubanga baguba abantu ananga nti atajja kunywa atajja koma wano siroza nti inagwende naye mu service ngabali bakuoze chupa ya soda lisasula wichejja basanikira batya soda ne bamunyweza gwo omukazi n'olema okubeera omunywevu mbuuliza kuliraanye ate kasita munywera bwe mwewumbako bano abatambula nga balozaloza ne balaba nga tewakyali n'omu yeewumbuludde nga batandika okuwasa batandika siriyasinesi luvannyuma lwakuba mma akayimbako omugenzi eri wamala nali muwulu nalwawo okuwasa abalejjalejja banneeyinuzanga hati gwe wefula owalejjalejja olabe ojja kulaba ng'olina abaana bana bataata bana otandika okutulimbira wano nti gwe maama gwe taata teri muntu alina bikula byombi bwe bityo oli maama kyokka wabula wali kisirusiru bakuzaalamu batya asooka ne bakwongera owookubiri ono owokusatu yanajja mmanyi nti ajja kuntwala wamanyira kuki yatwalayo ente wammwe yakola ki ono owookuna musumba yasanga nkooyi abakooye tebaddukira mu basajja balala baddukira eri yesu matayo 12:8 agamba mujejeni mwemwe n'abakooye era bazitoowereddwa nange n'abawummuza unless when you have settled kola resolutioni guno omwaka ngusuubiramu ebirungi eri abo abateredde ngusuubiramu ebirungi eri abo abateredde ne beziba motoka nga ziri ku stage bbiri zisobola okukuleka oli wakati obadde ku stage erye egenda jangu tugende bulamu omunona agamba oyo akulimba temubulamu omu jangu tugende neeno jangu nkusaliddeko nobeera wakati bwoti ekifo ekibadde muli oli nakitwala n'ekifo ekibadde eno nakitwala n'osigala wakati awo oluusi tusaba ne tusiiba ne tunoonya mukama naye nga twetaaga kwekola muffe mulimu karakita osooka otereere abamu otegedde ennyoko bwato bayali azaala omubuleminga ate nga nawe okola kyekimu manyi maama yatuzaala abaana basatu kati taata wange owegindi abaana bazaalibwa taata ogwo omu kati abavubuka abasalira ba taata omusango n'abawala abasalira ba maama omusango naye ng'ate nawe byebimu byokola ye taata ne maama bagezi bazibu naye gwe oli musiru a fool is a person who copy and paste the mistake kiwandiike wa mamuwala a fool is a person who does copy and paste of a mistake n'otwalira ddala ekintu kya nnyoko abamu oyagala tukusabire mukikutukeko katonda talina kyagenda kukutulako nga tokoze ensobi kita nga tokoze decision kukita God will never take away any burden unless when you are decided to let it go funa engeri gy'okifrasingamu okiwandiike mu luzungu buli lwoga nti nkoye ekintu gundi ekyo nga kigenze naye bwabaoga ni mukama yakusaasira akiggyewo tekirina gye kiraga kubanga katonda si muntu nga gwe nti alina omubiri bwe gutyo gw'alina omubiri akikoye gwe omugamba oba oli masturbator ng'okikooye fuga emikono gyo fuga ebirowoozo byo katonda ajja kuwonya masturbation naye ekyokuba nti olowooza nti agenda kutugango masturbating you are joking ojja ku masturbatinga paka lwolifa kikutamye kite katonda ayamba bakitamiddwa ekimu ku bitutawanya mu kyakyo olwaleero nolaba pasita nga yeeyita bishopu ng'erinnya amanyi lya ddiini ne babaga nti babishopu bisatu bakuŋŋaanya mu lusirika emukono teri asobolaga nti babishopu abo balokole tayite emanyiddwa gyebironginga naye lwakubanga baava mu ddiini nga tebakooye ne bazannya abaava mu busiraamu abali mu bulokole abaalaba omusana nga mwali baddu ba allah tabaraka wa taala ne musalawo ne mulokoka mwebale nnyo kubanga siwulirangako yava mu busiraamu nga yeeyita imaamu siwulirangako yava mu busiraamu nga yeeyita district chief kazi siwulirangako yava mu busiraamu nga yeeyita mufti
naye bano abagwagwa abava mu ddiini endala tebamanyi kye bayita kukyuka. Kati Yesu standard ye eri bweti Matayo 12:28 mujje gye ndi mwe mwenna abakooye ekitegeeza atwawuddemu atannabakoowa gira obeerayo. Tomanyanga kwe kye kitegeeza omuyo omutukuvu akitubikulidde wano mujje gye ndi mwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza atannabakoowa naye najjanga yenyise muli bw'ati takooye akyayagala omuyita kalidinaali. Abamu ne bye beetuuma tebaabirina naye nga baali babyegomba n'alyoka ayingirira mu ffe mubamu akatandika okuteerera bwe muti ng'atandise obba kulumbalako mwe nze mbakulira. Ekkanisa emaze emyaka 2021 ogikulira olwaleero olinako emyaka emeka ku myaka ekkanisa gy'emaze mu nsi? Olinako emeka olyoka ogikulire? Naye ogenda kufa ddi? Kubanga ffe atukulira tafa. Tetugenda kwala malumbe lw'oyo atukulira. Basaba ne banyaba abalokoka mujjanga mmanyi nti atukulira si wakufa. Ebyo bye muwuliranga temunalokoka nga muli mumalwa muli muwalagi muli mubidongo ne bagani gundi yakulira obulokole yakulemesa n'okulokoka ngoloza yakulira obulokole kubanga omanyi bwe yabba ettaka lyewammwe omanyi bwe yabba bamulekwa ebikolobero by'obimanyi. Abamu muyina basisita bammwe nga omwana gw'alina w'oyo eyeeyita akulira abalokole wadde baamukweka ebweru naye era asigala waali kati oyo bwaba yabakulira oyo sista wange yamuzaalamu omwana era baamutwala mu America. Omanyi abalokole basiru balowooza nti bw'ojja kuno omwana wo ng'oli musumba ng'afunye olubuto n'omutwala e London Katonda naye abatakyalulaba balowooza nti bw'ofunyisiza kuno omuwala olubuto n'omutwala mu America nga naye Katonda abivuddeko. Nze ky'ovula bannyina w'enjawulo yange eri eki ky'ommanyiiko naye Katonda kyammanyiiko. Kubira mukama engalo ez'amaanyi oba okitegedde ky'ommanyiiko naye Katonda kyammanyiiko oba kivumisa oba kisesa oba kikola kitya Katonda mmanyi ng'ali buli wantu wonna. Bwe nali mu ekereziya Katolika nga sinnaba kulokoka mu primary 6 enkoni mu St. Harmony gye namalira omujiji naye bwe nali mmala omujiji nayigayo ebintu bibiri ebitali nva mu mutwe. Katonda mwoyo mwereere talina mubiri abeera wonna mu kiseera kyekimu. Katonda mwoyo mwereere talina mubiri abeera wonna mu kiseera kyekimu. Akwendako ne bwakulinyisa ennyonyi ne musinkana Dubai Katonda gyali ene kanisa gy'oba weekweseeko weekakoko ya bwereere chaachi teyina ggulu ate teyina geyeena eri mu kulindirira feeti yaayo kyototawananga kwekweka. Ekyokubiri kye nayiganga mmala omujiji nti tottanga muntu wadde ggwe kennyini okwetuga kubanga lw'oli etuga ojja kuba ossa omuntu gw'otaatonda. Ffe nga tusomera enkoni mu St. Harmony mu primary 6 nga tumala omujiji kubanga wali tosobola kutula mox nga tolina baluwa ya mujiji nga batusomesa kino nti bw'omala ne weetuga osoosa mutwe mu geyeena ng'enseenene mu tteete. Tulaba okuba nti kati enseenene zigwa kisolo zaagwanga Masaka neewuunya nnyo ennaku ezo nga baga nti enseenene bali mu kuzirinda mu nnyendo konzi muzirinda kuva wa nti aziva kisolo. Ebintu bigenda bikyuka ensi ekyuka gwe yongera okwesemberera Katonda. Kubira mukama engalo ez'amaanyi ani yakirabako ng'enseenene ziva kisolo ekisolo kati enseenene nga zikyava Masaka oba be Masaka baamukola ki Katonda nange Katonda kubanga yandizikomezaawo ye sizoni yokka gye twali tulina mukama komyawo enseenene e Masaka ye sizoni yokka gye twali tulina bintu bino byandibaamu politics zigenda zitya ekisolo.
Mwemanga ni Uganda bwetu bweberange ensenere zina kuda kisoro. Kale tuchigumire. Naye nga batubulira nti bw'oneetuga ogenda kusoosa mutwe mu geyeena ng'ensenene mu tteete. So ky'ovulaba nava e Masaka nga sirina gwe nzijiridde mu Kampala naye nga nalina options bbiri. Emu nga Mukama yaginyambako nga ndi mu binjigi siyinza kwetta. Nenoonya gye batamanyi ne nzija ne ntandika obulamu sirina gwe nzijiridde ne ŋŋenda mbeera houseboy okusinga okwetta ne ŋŋenda mu geyeena. Bw'owulira mbuulira enjiri ekyawa ebisiyaga ekyawa ekibi kuva dda saagala geyeena ne bwe nali nkyali mu Katoliki. Only that mu Katoliki nali sigenda mu ggulu kubanga Yesu si bwe bwamuleeta tiyajja mu nsi afuula ensi Abakatoliki. Katonda bwe yayagala ensi John 3:16-17 nyiriri nyangu nnyo ziwandiike John 3:16-17 bw'ati bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana w'omu yekka enserokokere ku ye. Yesu yajja kulokola buli awulira ng'oyagala eggulu olina kulokoka bulokosi. Yokaana 14:6 gamba nze ekkubo n'amazima n'obulamu. John 14:6 Yokaana 14:6 gamba Yesu agamba nze ekkubo n'amazima n'obulamu tewali ajja eri kitange wabula ng'ayise mu nze. Nze nayagala obukatuliki omukyala eyanyose yali mukyala mubiikira omukyala yasavingamu ekeleziya ng'omusista n'amala n'avaayo officially bakuba ekiragano ku myaka 6 bw'oyagala osigaliramu ddala bw'oyagala ovaamu awo n'ojoyininga obulamu obwa bulijjo. Naye omukyala oli yavaamu jjajja wange omusajja be baali bannannyini ŋŋoma balangira kye baagala kikolebwa ne batuukirira abazadde b'omusista emuga nti omuwala oyo aveeyo mu kigo mutabani waffe akuze. Y'okuvumbirigana kwabeerangako famiri zikusalawo si byo bino bye mwesanga ne mwewe namba mu takisi famiri zasalangawo era mu nkola entuufu tebasaba ggwe basaba be wammwe wangi mu nkola entuufu tebasaba ggwe abo bonna bampaako bagambe genda eka kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Tuyina omukolo gwe bayita omukolo ogw'okusaba abakadde ne bava ewaabwe ne ttiimu yaabwe ne bajja mu bakadde bammwe nga bazze okusaba tebasaba ggwe basaba be wammwe abo wammwe babasimba famire eri ng'ogenda awo ne future yammwe basekiwa. Mbuuza nti etya tewaliwo kiba kyankalanyanga famire enamba yaveeri n'egy'okusaba famire eno. Ebimu ku bitutawaanya mu kibuga muno ne bikulema ne bw'obinnyonnyola obuuza naye ggwe wavaawa. Naye abantu osanga beetisa omu bw'aba mukazi nga gwamwetise agambe bannange oyo mukazi mubi nnyo toyinza kuleka musajja bw'otyo yamujja wa. Abalala osanga beetise musajja omusajja mubi nnyo mubi nnyo alimba nnyo tasobola kuleka mukazi bw'atyo yamujja wa. Mubuzengako nti naye kitawo omukazi ono ne nnyina n'abooluganda lwe baliwa. Abaagala omukazi bamusaba waabwe tebasaba ye. Kati famire zino ebbiri ze zisalawo bamuwangaala oba mwawukana. Naye bw'ogenda okutresinga oddeyo gye mwasisinkana okitegedde. Kati mwe abavubuka tubasimira omusingi omulungi musabenga famire z'abawala baabwe bawala baabwe. Kati famire yewa jjajja omusajja azaala maama baasaba famire ne bagamba nti omuwala oyo yakula oyo yali mu busisita nga mu busisita yaakamalamu emyaka 5 omwaka ogw'omukaaga gwagenda okuwera asayini ng'okubeera omusisita emireme n'emirembe. Abasisita abo boolaba ng'alinako erinnya ly'omusajja ng'alina n'empeta y'abafumbo mmanya nti yasalawo okusigalayo n'alondayo omu ku batuukirivu n'amufuula bbaawe
Ereri nyogeno kuri anga mamu yiteri echikazi neri echisadja. Ya. Nyogeno kuri anga sister mamu yita sister Zaverio. Omenyanti ya fumbirwa Zaverio. Ye yali Speranza. Kali, sija genda wala mbuka duchi vye manyi yombi manyi vye simanyi sibi manyi. Neiche manyi che chino. Ntina yonko omuchara yali omu sister. By default. Na ina kuyonka mama wangi. Mama wange nafuna ebizibu bingi ku myezi ena ng'alina kalambo kennyini talina muntu. Jjajja omukazi azaala maama n'agamba nti mumpe ng'endengezeeko. Bwentyo bwe nsigala ebukojja. Eyantwala okugezaako yannyonsa paka nga ndeeta liita 10 ey'amazzi. Yebakadde kubira mukama engalo ez'amaanyi. Paka nga ndeeta liita 10 ey'amazzi. Va kugana amaberega mwegwe mukweka nga mulingage mutunda. Ya. Mpulira bubi nnyo bwe ndaba omukazi amu omwana ebbeere mulijjagwa. Ligenda kuyimirira olifunemu ki? Tomanyanga na kontu omwana bwayonka ennyo abeera mugezi. Mulina abaana abakeera okuyonka ebisolo. Mubatandikiza ku mataga abisolo. Ngage yamutondera mukama ogalina. Mama, sitaja discuss kato mami agende nga ligudde. Na yeda sebo nga nagame kati mugaje yotu la baba tayonze. Gagwada. Nga nabana tebaga yonze. Wabula abana be mulina bali neddalu. Yatabula erye ndiga, natabula erye mbuzi, natabula erye nte. Atabula abamu abana banywa amataga mbogo. Nule bechana nga chine ngile chikula mchiri chiringa chibogo. Nenga chitomera nebane wacho. Abana mbaje kubichupa mbawa mabere bakazi mwe. Ede nyonga abachara bayonsa abana babwe. Omwana bwaba yonka. Gendo abuza abasawo nze siri musawo. Tosobola funa lubuto ngo omwana ayonka. Eyo family planning ya guru. Family planning ya bwakabaka bwakatonda. Muwe bere as much as possible. Toja funa lubuto. Ere baba amujanga ko ku myaka eji. Myaka ebiri. Abana bonna abali amabega eri basinga bannaabwe emyaka ebiri. Bwe baamujjangako ku myaka ebiri, omwezi oguddako ng'omukyala atoola. Kati nze nayonka paka nga ndeeta liita 10. Ekirungi gye nayonkera, nabo baali baabivaako dde by'okuzaala. Mukama yabawa abaana basatu. Omusista ne jjajja omusajja baazaala abaana basatu. Maama ye mukulu ne bakojja babiri. Kati agaali gasigaddemu gonna tejjukira nti ne mu busista yali aluddeyo. Abantu bafiiriza bannaabwe n'ozaala omwana eddiini n'emutwala n'atazaala mwana mu nsi. Okitegedde mamuwala mulungi muzibu. Oli omusista yali mubalagavu ne bamugyayo osaaga n'abayinawo bamugyayo balangira baali mu ngoma bamugyayo. Ya, oli agamye nti ye Rwanda kituufu. Ndi musajja mutuusi atali mu kantu konna akatabulemu. Okuva ku bukojja ne ku busenga era seegaanangako. Ate nze ne bwe mba neeganya era bw'ontunulira weebuulira wekka kye ndi. Oluma n'okuntunulira ng'obuuza nti lw'olutuusi luvudde wadduwo. Kale kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga okiwulidde. Kati bali baali mu biro byabwe. Mu myaka eyo gya ataano. Ataano mu esatu. Nampempeta byenda ne byetokota. Namuzaalamu maama wange mwaka gwa 1954 mwena. Hey, naye ate maama yeti yalwawo okuzaala kubanga 72 yali anzadde. Era naye yagattibwa mu ekereziya. Nakula njagala obukatuliki. Naye bwe namala okutegeera nti tewaliyo kye bayita purigatori. Waliwo ggulu na geyena. Ate ayagala okugenda mu ggulu Yesu yekka ly'ekkubo. Tewali omulala ali waggula gwe tuyita papa obaani. Tuyina papa omu. Our Father who art in heaven. Ne ngamba ndokose. Kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga okiwulidde. Ne ngamba ndokose. Okuva ku olwo ndi mubuulizi wa njiri. Akyawa ekibi.
Musumba tono nanga kuna yono nako atebo tono noloko kachi. Ateteri atano nanga ko echibicha Adam ne Eve ba chitekera wofi. Chovo ino kulokoka oduke chibicha Adam ne Eve oduke chibicha abazaddebo oduke chibicho. Chiwandi kecho ndoza sikibuli nanga ko kasoke dembulire njiri songa ge mazima oloko kanone echibicha Adam ne Eve. The sin of Adam. Elimu ya kerezi ya betu watu somo mujiji. Batu budidange chibi ya chisikire. Nenga tiba chinyo nyola nyo. Rebellion ya Adam. Nemu kazi we. Yesu. Yeyajwa kujitu wanya. Chavai tiba second Adam. Kumanga Adam ya soka. Yagano ukugonda. Na yonona. Katonda na musabika sabikao na amaliba na tensoro na yeti biyakora ngomusayo gweta gisa sigwa nsoro omusayo gweta gisa nga gwa muntu na wayo mwana we no mwana we na wayo musayi atenga yagara era baba mufumite fumu mumbirizi neguyika na amazi amazi kamani loka moyo mutukufu omusayi sadaka ya chikirira sadaka zonaze tutani sobo deze soro bulichunucho na cheba tanga nabayu uo musai okuva kwada munga mazoko lechibie soro zagwa abantu bate kanga ye soro hecho chite gezanti atena busobo zibuleta soro esanyusa ebibibyo bisigaziza kabona ya tuwalanga yo sadaka waliari wa ulira wabagama nte jijiri ya yekaru neriulikamu. Ewari watatukibwa ewatukuvu wabatukuvu nafe ne tukirizibwa chava ku musayi gwa Yesu ngo musayi bwe gwa kulukutanganga guveria watukuvu wabatukuvu kabona ji yatutesa daka za abantu ensolo ezitaliko buzibu omusayi ne gukulukuta begu to musayi gwa Yesu na amazi bwe byakole ekitaba nga akomereddwa nga afumitiddwe fumu na gama ndichiwedde. Nagama ndi chiwede. Eranga chiwede. Kati echo ne chibanga chiwede. Nti akaunti. Eriko byo nabya wetaga. Ovunanyizibwa kukiriza. Noja notwala. Ekisonyo ocho. No ne chibi cha Adam. Ne Eve. No ne chibi cha abazadde bo line jizo nazo isemu. No na ne chibi icho. Erabu omala okuwo ne chibi icho. Todda mukwe kiriranya. Abayimbi ba gospel mbabulira te babalimbiranga mu studio je muri codingira nti mweta go kwekiriranya te mwogera kubisiyaga musobola okubanga mugulirwa wenzi gisitani si yatugulira setani anonya buli muntu avaayo ngaba yalumba Yesu mulukanya namugamba nti bwonovu namira ekyo kibuga kyonange na kikuwa bwato bwali lukanya olunyirwa kutanu lwa mukaga lwa musanvu okutuuka kulu omunana Yesu nalyoka mugandi gwe setani ganyuma wange chawandikibwa nti osinzanga Katonda omu yeka era gwoweerezanga era omwagaliranga n'omutima gwo gwonna obugagga n'ebitiibwa setani byalengeza Yesu olunyiri olwo kyendulowoozaako ennyo Yesu teyagamba nti twabirina kayaye gwe aa yagamba tateekwa dda obuteekebwa kusinzibwa abigaba gabiri temporary ne Katonda akakasa nti sitaani yali obugagga n'ebitiibwa byagaba kyava yawula ebibye n'aga nti ebyange tebiriiko buyinike biribiriko obuyinike ojja kubeera famous awaadi ojja kuziwangula amawanga ojja gatambula viza ojja kuzifuna naye mu ddakiika emu ng'obengeya ate nga tona kyoza. You have nothing to reverse when you make a covenant with the devil. Prevention is better than cure. Enjiri sija jiva ako. Kubanga vision yoyo na. Wetaga mukwano gwo oku. Katonda yeka. Wetaga mukwano gwo Katonda. Ku vision yo. Sobolo koka. Owone chibia chisikire. Echobu jemu wajajafi. Adam ne Eve
No one obubi buno obuzalirwamu. Abamu kumwe temukimanyanga kondi Katonda yabatonda. Ne mama wakugamba nti oluzalo yalunywa bunywi. Omuntu amala okwonoona Mukama namulaba ngali desperate nnyo n'amusaasira busaasizi. Ne bakunywesa bye bakunyweseza naye Katonda n'akuwa omwana ono afunye omwana n'alowooza nti yabinywa bunywi. You need to return to God. Weetaaga okudda eri Katonda. Tewaliwo n'ekimu Katonda ky'atagenda kukuwa naye okeberanga nnyo oleme kufuniramu bya Setaani. Kanulanya amaaso Setaani aleme okuyingira mu bintu byo. Ya enjiri engeri gye yakutta ekkubiro nange saategedde nze nzija n'enzikiriza omwoyo omutukuvu. Kitegeeza waliwo abantu bangi abalina bye mwetaaga naye nga weetaaga okubaako byota. Byota Mukama tagenda bikusikako, gw'ogenda obbikyawa obite. Gwe kasita ogandi kino nkikooye era nkitadde ng'olwo kigenze lwe lugendo lwakyo. Kasita ogandi nkikooye Mukama njagala nsetolinge. Bw'oba muvubuka ng'oyagala kuwasa waliwo omukazi kati naye ali mu kukola confession ng'akooye, mujja kusisinkana mu bbanga gye bujja mu maaso nga temuliddamu kwekiitinga, nga temugenda kwewalana, nga mugenda kubeera mu maka agasanyusa. Settle, let go and move on. Engero 27:17 we njagala nsembyeyo era mbasiiga amafuta mwenna amafuta ganyuma nga sinagenda ku ngero 27:17 kankubikulire Mark chapter 6 verse 12-13 ne bagana ne babulira okwenenya kwe mbadde mbulira okumanya amafuta gagenda kubeera very effective nga nekyakwata kigenda kukuta enjiri ekwatagana n'olunyiriri Mukama nga bwalutuwadde. Kwenenye mundayo kuva munda Mako mukago 12:13 ne bagenda ne babulira okwenenya ne bagoba dayimoni mungi ne basiga amafuta ku balwadde bangi ne babawonya. Okwenenya kuleetera dayimoni ezibadde zikutte okugenda ne weekanga nga kyobadolooza nekirabika kinulu kya bulamu bwe okubeera humanaiza, kirabika tebadde kitundu kya bulamu bwe okubanga weesuula ku basajja, kirabika tebadde kitundu kya bulamu bwe bwe weenenya nga kibula wekikwata. Ekibi kyekwata ku buteenenya. Bwe kiba kigenda kiwandiika ekyo ekibi kyekwata ku buteenenya. Abikka ku kusobya kwe Bayibuli bw'egamba taliraba mukisa. Engero 28:13 Proverbs 28:13 he who covers his sins shall not prosper, but he who confesses and forsake his sins will be blessed. Tetwetaaga kumanyanga bwe nabadde gamba nti abasumba batika bye bawadde embuto ne babatwala e Bulaaya abaana bwaba bazifunira wano ne babatwala eyo ng'olingaga nti Bulaaya eriyo Katonda mulala neno mulala. Weetaaga bwetaazi kwenenya si kwekweka. Engero 28:13 abikka ku kusobya kwe taliraba mukisa naye akwatula n'akuleka. Tweyatulanga bwatuzimalirira okuleka naye akwatula n'akuleka aliraba omukisa. Ogenda kutandika okulaba omukisa ng'oli muvubuka muto abantu beewuunye ng'ebirowoozo byo biri occupied with your vision nga tokyali occupied na bwenzi nga biri occupied with God's word nga tokyali na room name ya Setaani. Abantu okulowooza nti bayina okubeera mu bisiyaga balyoke bagulirwewo amawanga balyoke bafuna ensimbi kiva kukuba nti obwongo bwabwe tibabuwadde Katonda. Waliwo omukisa gwa Mukama ogutalina buyinike. Waliwo omukisa gwa Mukama ogwaba abamwagala. Engero 8:17-18 Proverbs 8:17-18 agati njagala abo abanjagala
abatachari katona babanga tasobola tulabirira njagala babanjagala nabanyikira okunonya balindaba okunonya kwa mukama kuleme kubera kwa kusaga saga kubere kwa mireme na mireme tomanyije kukoma nebwofu nebirungi sigala ngo munonya abikume nebwofu nebirungi sigala ngo munonya abikume bwato bayogera mukama engero munana ore 17 nore 18 njagala baba njagala nabanyikira okunonya balindaba obugagga n'ekitiibwa ebyenkalakkalira biri nange amakulu gaakyo waliwo obugagga n'ebitiibwa nga si byankalakkalira olwaleero omuntu n'abeera wa kitiibwa olwaleero omuntu n'abeera mugagga nnyo enkyaffe nga bifomuuse it's better to go step by step step by step kati Marko 6:12-13 lulaga nti enjiri ey'okwenenya ereeta omukisa dayimoni zibula we zeekwata obuteenenya n'obutasonyiwa y'entebe ya sitaani mu bulamu bw'omuntu obuteenenya n'obutasonyiwa y'entebe ya sitaani mu bulamu bw'omuntu okyapulaninga okubaako ogwowo obutwa kubanga tosonyiwa ate nawe teweenenya kyava atugamba mu Yokaana kyava atugamba mu kitabo kya Matayo esula 6 olunyiro le 13 nti bwe mutasonyiwa n'ekitammwe ali mu ggulu talibasonyiwa waliwo ebintu nga weetaaga obbita nyina abakyala bendaba batudde wano naye nga betwogera kati ku kufumbirwa oyinza n'okunkuba oluyi okyali mu busungu bw'ekigwagwa kiri so ng'ekituufu kiri nti mu ggulu teri kufumbirwa wasooka n'otomera kati leera ku kkubo Yesu lye kkubo n'amazima n'obulamu bw'oba oyitamu ye omusajja omutuufu mwali bw'oba oyitamu ye omwami omutuufu mwali bw'oba oyitamu ye ettaka eritali lya mpewo mweriri bw'oba oyitamu ye ennyumba ogenda kugizimba ng'oyitamu ye wadde yakukyawa yakujjako emmotoka kati ng'oyitamu Yesu ogenda funa ne personal number plate Yesu lye kkubo n'amazima n'obulamu obeeri yategere kye ŋŋamba sonyiwa ate weenenye beeranga mangu okwenenya newankubadde ng'oyinza obuteenenyeza muntu kubanga weenenyeza omuntu ate n'abizimbulukusa nnyo naye gwe mukama mugambe nti guno omugugu ngukooye gutwale gundi saagala asigale ku mutima gwange musonyiye musonyiyidde ddala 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 ensi erina misinterpretation y'okusonyiwa okusonyiwa n'obusiru byawukana bw'oba wali ogenda kumpa obutwa mukama n'ansimatula saagala nsigale nga nkuterese ng'aliddamu okundiisa njagala nkusonyiire ddala naye naawe toddangamu okumpa emmere bwe mba nga nkyategeera naawe eyo weenenye nti wali osa omuntu abalala boowa tokkirizanga okufuna ekirowoozo kye wali ofunye ng'ogaba obutwa that's it ensi bw'etambula okwerenya tekitegeeza kukubira muntu simu bangi abazikubye naye nga tebeenenyesa tobawulirangako nakubira essimu n'akaaba n'amaziga n'akutuukako ng'akaaba n'afukamira naye nga ayagala kuddamu kufuna gwakubiri akumalirize kyebali ayagala akuddemu akufuna ogwokubiri kyaggwa bubisi ye yakimala ayagala y'aba akimala ate naawe akumalirize mwegenderezanga nnyo abantu abo ng'owulidde enjiri bw'eti tekitegeeza nti ddiŋŋana akadda nnyuma katta genda maaso naye ebyemabega bite sonyiira ddala bayibuli egamba bw'eti Isaya 3:18-19 do not cling to the events of the past pass your past and go forward Do not cling to the events of the past, nor dwell on things of long ago. Because the Lord your God, God is still your God. With or without anybody, God is your God. Never ba muono nyi katonda ye katonda wo. Because the Lord your God is doing a new thing. Shall you not know it? It is already springing up. He makes a road in the wilderness
and brings the streams of water there. Enyirire z'oluzungu nzijja mu mutwe, kebera mu kitabo ky'olabe. Kubanga ebigasa nze nagamba bye njagala byokka mbiteeke mutwe gwange. Olunyiri olw'oluganda ez'oluganda zigamba bwe ziti. Isaya na musatu, 18:19. Nti temujjukira ebyo ebyasooka okubaawo. So temulowooza bigambo bya dda. Kubanga Mukama akola ekigambo ekijja. Gy'okoma okuba nti obanga gwe tufumisa ekiyiso nga twogedde ku kufumbirwa. Ne weekanga n'ojjukira oli. Okyali mulwadde. Ate twena bw'ogenda kuwona nga tebakubuulidde. Let go. Life is about moving on. Tosobola kugenda maaso nga tolimu omuguwa gwe mabega. Oluyimba lwa Jamal lugamba lutya? Twani abatusooka be babyonoona biki? Something like that. Oluyimba lwa Jamal lugamba lutya? Njagalawo abantu bwe boonoonera love, kati omuntu n'atambula mu nsi ng'alinga ekiti. Amazima onoonsonyiwa. Abansooka be banyonoona, nayina omukwano ogutagambika, naye ne bagukola batya? Ebyo. Move on. Wafirwa business omwaka ogwaggwa, abantu bonna baafiirwa. Abalala abalowooza nga bwe ndi mukubuulira bateredde dda. Gwe gw'okyali mu by'omwaka ogwaggwa, emyezi gye tugenda okuyingira gifaanagana n'egyayita, naye omukisa gwagyo mulala. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga okitegedde. Ojja kulaba maachi ngalinga maachi, epo ngalinga epo, May ngalinga May, June ngalinga June, n'empandiika tekyuka. But God's mercies are new every morning. Omukisa gwa Mukama gubeera mupya buli nkya. Ekisa kya Mukama kibeera kijja buli nkya. Okusaasira kwa Mukama kubeera kujja buli nkya. Tewali musajja alikuwasanga atajjidde mbiteeteeyi. Ajja kujjira mu mpale engoli bwe yajja. Leka kumuga nti nandikwaga omunziremu oluyimba. Amasimo onoonsonyiwa. Abasooka be banyonoona, nalina omukwano mungi nnyo, ne bagula zaawa, ne beguba gukuweddemu Katonda atonda omulala. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Erinnya lya Katonda ye Katonda, kubanga mutonzi. Ky'otalina obanga okkiriza omusaayi omupya, ng'okkiriza nti enkya omukka gw'ojja okussa gujja kuba mulala, waliwo n'omukisa gw'omulala enkya. Waliwo n'omukisa gw'omulala enkya mu linnya lya Yesu. Kkiriza Katonda akole ekigambo ekijja. Do not cling to the events of the past, nor dwell on things of long ago. Kubanga Mukama akole ekigambo ekijja. Bayibuli egamba nti akuba ekkubo mu lukoola n'ateeka emigga mu ddungu. Ebigambo ebyo bizito. Isaya 3:18-19. Akuba ekkubo mu lukoola n'ateeka emigga mu ddungu. Kwe gamba w'osuubirira nti w'onoofiira enkalamatta, Katonda n'akuteerawo fountains, n'akuteerawo ensulo. Nsaba kikubeeko ekyo mu linnya lya Mukama Yesu. Wiikyeno yo nangenda kwanointinga lancha wazona paka Friday za kwanointinga. Mwe mala okugamba ekigambo bwe kiti, akasigadde kaketaaga kanointingi kamerutinge, nga nze nkuteeka kanointingi nze kennyini. Sunday service nga tufundikira omwezi guno, ngenda kwanointinga mande nga lumu February, lwe tutandika ekisibo ky'ennaku 14 eza Feb. System kitandika okugigamba mande nga lumu February. February agenda tunyumira ennaku zeebala zooka, mande nga lumu tutandika ekisiibo. Musumba nga tulekerawo okusiiba, mukwano anoonya Mukama. Olaba amasanyalaze gasiibako ne gasulako ne gavaako eddakiika 5 ne muwoloma gagenzi. Kale mbadde sinabagolola, kale mbadde sinabakola bwe nti, kale mbadde. Power is needed. You need power to be present all the time.
obango yagala amanyi gabererewo ddala buli lwawulira okusaba n'okusiba gwoba osinga okwesunga setaani ajja kugamba naye ndoozi olisiba ekyogwokusatu kubanga amanyi kino kyekigenda okusumulula kino ŋŋenda kisiba ennaku 14 okutandika ku mande nga 1 February ennaku 14 zikube wali mukama bw'ali baŋŋambyeyo n'endala nazo ndizisiibanga nze naye zino zetusiibire wamu tuwangule oteekanga ebintu kulisiti n'ogamba mukama n'eki n'ekintu nze ntobye nakyo naye ne maama kyamubonyabonya ne jjajja kyamubonyabonya kale eshuwaddi rumanyi ŋŋenda mu ggulu naye njagala n'amaka mu nsi kubanga mu ggulu tegalibeerayo katonda agenda kikolako mu linnya lya Yesu olw'amafuta oguma basaba ne banyabo njogera ebigambo n'obuvumu mba ne vision n'obuvumu nti ejja kubaawo kubanga amafuta gali ku bulamu bwange bayibuli egamba mu kitabo kya Samweri ekisookeso ya 16 olunyi lw'12 era n'olw'13 nti ne bateeka amafuta ku mutwe gwa Dawudi amangu ago omwoyo wa Mukama n'ajja ku bulamu bwe atabimanya looza nti nkutaddeko butesi olive oil kumbe waliwo omwoyo wa Mukama atalabika na maso gagwamuttaka ase ku bulamu bwo omwoyo wa Mukama bajja ku bulamu bwo olumba bagoliyasi ng'olinga alumba emisontwa mwetemuli be Masaka olumba bagoliyasi ng'olinga alumba ensenene kale n'abeerwera okambagattemu olumba goliyasi ng'olinga alumba enswa olw'amafuta ku mutwe gwo abalala bonna baali mukudduka nga Dawudi asonga kubanga he was anointed to put down the giants ogenda kuteeka wansi kye bayita giyanti twamazeeko emyaka 10 naye emyaka 10 egiddako buli muntu kati munywevu mu house beera ne vision abavubuka mbaddiramu katono beera ne vision ejja kuwonya obwenzi omuwala nawe omulenzi beera ne vision omulenzi nga tanaba kutuuka wamwe tonamwanjula wamwe asooka akulage ku vision book ye atalina vision book ali mu bintu birala nnyo agenda anoonya abalala abatalina gye balaga ng'olina olugendo tewakyali kuddamu kuwasa mukazi n'atuula ewaka ng'ensuwa abakazi abatuula ewaka ng'ensuwa baleeta ebizibu mu kiseera kya lockdown nga badaleeta emmere ali ogu omuntu akuwasa ateeka okumanya nti oli value added olina vision wakkiriza Yesu walokoka wagendako okusomera akatono ke wasoma kalina okubeera productive tusazaamu omwoyo ogwo ogw'obutakubaganyamu bintu omwoyo gw'ebisiyaga omwoyo ogugana reproduction system okukola oteeka okuba mu nsi ng'olina by'okola naawe kinyuma musajja n'abeera mu nyumba ng'akimanyi nti naawe olinako ka 20% size ziri ze bazimbanga naga ndigifulume eno n'ebyoguze risiiti bigira mannya go wangi kale mannya gammwe abantu baagala ebintu ebyobwerere nga takolanga kintu mu nsi neki naye ng'abyagala kati njagala gw'ofumbirwagana naye bye musooka okuteesaako nti nze ndi mukozi nyina vision nsumbanga ye bugingo nsabira ku soloti abali emitala w'amayanja osabira ku apu olina gy'olaga awoza mungu alituweera eyo nedda nedda mungu tagenda kukuwa by'otamanyi tomuyita musiru mungu agenda kukuwa byonna by'omulaze mu biseera byabyo ebituufu mungu agenda bikuwa kubira mukama engalo ez'amaanyi oba ng'okitegedde engero sula 27:17 saagala genda nga sirukuwadde ekyuma kiwagala kyuma bw'ati omuntu awagala amaaso ga mukwano gwe lukebere bwe luli engero 27:17 Proverbs 27:17 ekyuma kiwagala kyuma bw'ati omuntu awagala amaaso ga mukwano gwe guno omwaka ogenda kubeera bulungi naye weegobeeko ebifunfugu n'ebitittiriri ŋŋambye ekyo omwaka guno ogenda kubeera bulungi naye weegobeeko ebifunfugu n'ebitittiriri eyo ebweru gy'ebiri ne mu kkanisa mu ebiri ng'omuntu abadde mukwano gwe okumala ebbanga naye nga tanakyali aggaseeko olikyuma
eche kuata kubifunfugu. Orichume eche kuata kubititiriri. With your vision, you need people who can sharpen your brain. People who can show you something. People who can add value. Techitegeza nti mukwano gwe chocho mononyako. Enchanja kubudira njiri ekwata gana kumikwano. Si mikwano ejo kufumbiriganwa. E mikwano friendship. Yeah. Chiri chindu chibinga kubera na mukwano gamwe na mule ya jana. Ayoyo, mayoyo, mayoyo, mayoyo. Embwa, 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 embwa. Biganye, biganye, byayanga, byayanga, byaroba, byaroba. Mwena muli yao timutegerekeka. Muli nge mbwe siruaziza zine wazo. Mukwano gwo ngena mukusomesa encha. Mukwano gwo tomusabiriza. Ah, naye ateeka okubanga bwayogera bwati. Ogenda weyongeddeko. Statement z'omuntu ateeka okuba mukwano gwo. Oziwandiika mu simu, oziwandiika mu kitabo ddayo eka n'ozirowoozaako. Si mukwano gwo bano batuludde okucyakalamu. Balimba nabo gavumenti n'erimba amabaale gasibye ennyo. Baba gante mulo kazome ngezi tambula ziguyiwa buyiyi. Abanywa banywa. Wetaaga omukwano nga kyuma. Ekyuma kiwagala kyuma. Engero 2:17. Ekyuma kiwagala kyuma. Bwatyo. N'omuntu awagala amaaso ga mukwano gwe. Amakulu gaakyo. Akulaga byotalabangako mu kika kyewammwe. Bali bantu be banyambako okumanya nti wateekwa okubaawo radio. Saaziraba waffe. Bali bantu be bandaga nti wateekwa okubaawo TV. Babadde bantu be bandaze tugule transmitter, tugule kamera, tugule emikwano. Najja n'akulaga kamera esingako. Kati tulina kamera bw'ekutunula mbu eti biba live. Ne bw'ogikwata n'ogikuba abantu ogikuba bagiraba. Ya. Naye bantu be bakitulaze. Kati okola emikwano egidiringira mu layini y'okwolesebwako leka kubeera n'okwolesebwako bwa makanika naye nga tekirabika nti ebintu by'olimu tebikwatagana. Yesala yange Katonda akuwe emikwano egiri sharp gikushapeninge omwaka gugenda okugwako nga Katonda akoze bulungi. Ya abawala mwetaaga amagezi g'abavubuka naye tewetaaga muvubuka flatinga. Tuweta akamufubuka kwana. Nyino omuntu gwena wa magizi. Ali bulungi. Mbuwayi tawe emyaka nga musanvu. Nali okambulira. Nanga nti oli wanjawulo. Konza atemuki. Nanga mazina nisibera nga kuna muntu miezi esatu. Natankwana. Natwala emyaka. Omwaka mulamba katankwanyi. Kati yangambira mwaka nga gwa musanvu. Ngudoza nga tegede nisiri mukwanira ddala. Eranze sagala single schools, njagala nyo mixed schools. Naye mba njagala, obere n'omuvubuka oyo, nga kuyamba ko kuzimba bwongo obwo. So si kubuka bawaza. Kati mbabuulira olwo, abawala mwekutuleka ababakwana. Mwagala male figures, nga zirina n'obwongo. Obutali polluted na sex. Kati kebera mu balenzi bonna mikwano gyo. Aba kukwana boba gubele woka tinga tuchari wano. Aba laraba inabi ya baku gatako. Abo basigaze. Chuma chua gara chuma. Bible ni gama. Mwatio. No mundu. Awa gara masoga mkwano gwe. Omuntu ono tebagami enti musajja. Oba mukazi bagambi. Mwatio no mundu. Awa gara masoga mkwano gwe. Nzesikiriza mwala kungamati mkwano jebo naba wala. Pozi ngamani wabisiaga. Ate sikiriza mvubu kakungamati mkwano jebo na. Bavubuka. Pozi nga na emu siyazi. Yere chovula baba pastor abe tumako. Abaleza aba anje nyo. Nga tuwari uwa mwada baba manyantiba siyazi. Nzikiriza anti wa mukaza inama gesi. Gasoburu ukunga tako. Nga mukwano gwange tuwari bilala. Temubera nga nabuongo busiru. Nzikiriza anti wa mukaza inachaga tako. Nga si mukazi uo. Nzikiriza anti wa musajja inachaga tako. Nga si balo. Nebwa abacha musena kuletera ye kirabo kubango li mukwano gwe togama nti atandise okukwana. By the way zebye bimukubya abanesa zaka basinga obungi.
bomutwala nomugulira lunch ngono nya munyumye mboze ya magezi ne mugana ne munywa kuchai ngono nya munyumye mboze ya magezi yenga ganti olabye ko mukwano bobwe bubonero nenga to mulowoza nganako era tosobola mukwana ne yobadoloza nti mubeko omutula mubeko kemulya kati nchitegeza akyejo nti omvubuka bakutwala ngane mutula ne munywa as long as it's up to the way atata nabakusaba nti ajie uwo uwe muri fubola bikenti munyumya bya magezi totally kafumitiriza mbalabi kakukwano lobwatu bwayogera okwogera kuba kuogera nokunywa kachayo bo kulya kamere kuba kulya na kunywa kamere na kulya na kunywa biebimu so muberenga nobongo obulimu echuma echo echuma chiwagala chuma bwe kukwata ne kutwala wali kakioski ewarozi ne tugula woka soda ne sababu biri ne bukeke bubiri tekitegeza nti kukwana muchitegedde ochitegedde gwe ya era ngenda kuchusa mpola mpola administration ya sort media ne kumpe omugenda kulaba abakazi bangi babalansinge n'abasajja mu house opera na kitandika dda okubale twagala ba administration yenkadde kati abaliko bali basatu ngababiri ba kazi omu musajja ekinta buli ekyo obwongo bw'abakazi bukola nnyo bassebo ne bannyabo kemba bulira temunyomanga abakazi omukazi manyi manji nnyo era kiba kibi nnyo okuwasa omukazi atategeera kuba omukazi bw'agamba nti oyo tumunyweze ku mulimu abamuzuddemu ekintu abakazi balina discerning spirit ey'enjawulo omukazi asobola okukubuulira nga temuli bamukwano nti muli bafumbo asobola okukubuulira nti business ejja kukusala oba ejja kufuna era bangi nga babagambako ngaeyagamba kikula kikazi abakazi boolaba abo balina discerning spirit omukazi baga nti ebyo ebintu bajja kubibba ba bajja kubibba oyina bikuuma bukuumi bw'akugamba omukazi nti eyo gurupu gite manya nti bajja kukuba amasasi olajanire ku kitana kale mami waŋŋamba abakazi mbaagala nnyo era ŋŋenda bateeka nnyo mu administration kanange kye ŋŋamba nti gwe omusajja ali eyo funa abakazi si baakwendako wabula balina obwongo ate baabanyoomanyooma obwedda kati ke kaseera bakole era kati bw'omukwatako kyava performing okusinga abasajja ayagala kulaga nti mwabufiisa dde obwongo buno let me prove some point kati awo mu point ezo ze baagala opruvinga nze wenjagala obawandiikira mu salt wenjagala okuba nga nkola nabo mu house of prayer yemusa emikono gyoze enjiri yange ewedde leero katonda wa ibulayimu ne isaaka ne yakobo wa abasajja bano n'abakazi omukisa wa abavubuka amagezi bawa omukisa bagateeka emikwano ddala egibawagala atanawasa awasa omukazi amujaamu atanafumbirwa afumbirwa omusajja amujaamu nangirira emirimu gyammwe okulaba omukisa ebirooto byammwe katonda abirabisa omukisa mubeeremu obujulizi mu bulamu bwammwe nga tebugambikako olwaleero mukama ekigambo kimpisizaamu nga kingi kingi omuntu atolemu ekigambo kye era future yeebeere nnungi nange naasanyukanga mukama nga buli gyempita nsanga y'abantu nga baga nti enjiri eyo yeyankola bwe nti era natereera nsaba mukama akutereeze nsaba mukama atereeze abawala nsaba mukama atereeze abavubuka nsaba mukama atereeze abakyala nsaba mukama atereeze abaami nsaba katonda akugaggawaza ogenda okuweza emyaka 3-5 ng'ebintu by'olina bibadde bikolebwa abantu ba myaka 7 kikubeeko mu linnya lya Yesu kitwale kwata ensawo y'okwata malepaasi y'okwata waletiyo kwata CV y'okwata flash okulya ebintu byo kwata amafuta g'ecupa y'amafuta gikwate abamu muli mitala w'amayanja abalala muli mu Uganda abali emitala w'amayanja njagala bategeeza abamu mumpeereza messagezi mulaba sizizeemu temugamba nti saagala kuziddamu kembabuulirirewo eno nze sigenda kgenda ku VPN kati balina bye basumulasumulako awo meseji zemuweereza nzifuna nengezaako okubaddamu ewange ne bigaana nenkebera OTT nga kwali nenkebera data nga kwali naye mbawadde information eno ngeri wakati mu njiri nga kyenjagala obagamba nti buli yali ampandiikidde nabifuna
sikuddanga mukubanga sina bwe nkuddamu naye nga mbiriko mbisabira era nzikiriza Katonda abali ebweru n'abali wano nga sina kuddamu nze sijja genda ku VPN obudde obwo kanfune byembukozesa naye gwe bumpandiikira nulabeeyo nga bituuse eno manya bituuse sikuzeemu sirwakubu lwa budde naye sikuzeemu lwakubanga tetunaba kubeera connected naye yo internet kweri email nzifuna engeri endala yetutawanyatawanyamu naye bijja kugwa wanika ecupa y'amafuta go wanika n'ebintu byo atali mulokole ddamu ebigambo bino kubanga Yesu lyekkuba n'amazima n'obulamu olokoke owone ekibi kya Adamu ne Eva owone ebibi byabajjajjaabo ate owone n'ebibi byo naawe yalokoke dda naye ng'owulira leero oyina akapya k'oyize nyweza Yesu nyweza obulokozi ddamu ebigambo bino gamba nti a Yesu olunaku lwaleero neenenya ebibi byange byonna njagala obutuukirivu nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange okulokoka ndokose Mukama nsonyiwa okuva ku Adamu ne Eva kutuuka ku bazadde bange ebukojja ne busenga nsonyiwa ayi Mukama ebyange ne bye nandikoze mu future okufumiitiriza n'okulowooza okubi kwonna kuviire ddala mu bulamu bwange mu linnya lya Yesu ntambule nga nnuŋŋamizibwa omwoyo omutukuvu era ntambule nga ndi mutukuvu omutukuvu abeera wano mu linnya lya Yesu amiina olokose kati musa ebintu byo nkusabira Katonda akunyweze mbulokozi saba essaala yonna gy'oyagala okusabira ensawo yo mane paasi yo waleti yo paasipooti yo pamiti yo sivi yo flash okulya ebintu byo proposal yo bajeti yo vision book yo abali mayumba abali ku mirimo abali ku kanani abali emitala w'amayanja Katonda omulamu yeegulumize wabeerewo obujulizi obuteganika mbalangirako buli kyemwatula Mukama akikole mbalangirako buli kyemwatula Mukama akikole mbalangirako buli kyemusaba Mukama akikole mbalangirako buli kyemusaba Mukama akikole Katonda abazimbira amayumba Katonda amalirize projekiti ezibadde zipendinga wabeerewo obujulizi tenda muzifune kontrakiti zijeje muli mu linnya lya Yesu gye wateeka proposal bakuyite nga bayaayaana wabeerewo obujulizi obuteganika mulinnya lya Mukama Yesu mane paasi zammwe ziberenga nga zijjudde waleti zammwe ziberenga nga zijjudde akawunti zammwe ziberenga nga zijjudde Katonda abawa obugagga bwe nga bwe buli mu kitiibwa ekiri mu Kristo Yesu obugagga bwa Mukama obutalina buyinike bujje eri obulamu bwo mu linnya lya Yesu kitange omulungi nkwebaza kubanga essaala yaffe ogiwulira Katonda omulamu waŋŋamba nti bugingo tolekanga yosaala nga tosabidde bantu favor kyenva mbasabira favor extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that none of our enemies none of our adversaries can be able to contradict or resist in the mighty name of Jesus Katonda nga bali omulamu akuwa ekisa ekisa ekimala ekisa ekisinga okutegeerwa kyegatte n'obulamu obwo nkuyitira omukisa oguva mu nsonda zonna omukisa ogw'omumasekati omukisa oguva eri kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu omukisa ogugaggawaza obugagga obutaliiko buyinike omukisa ogw'enkalakkalira omukisa gwa Katonda gutwale mu linnya lya Mukama Yesu kitange baŋŋamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalangu nsaba Katonda akufuula akalangu Katonda yennyini akufuula akalango abaali balowooza nti oli muyaayeyaaye abaali balowooza tojja kumena mugaso abaali bakuyita malaaya bakuyita omusege Katonda abalage nti asobola okukyusa obulamu bw'omuntu akyusa obulamu bw'omukama akusanyuse mu linnya lya Yesu akuwa obuwanguzi n'obuwangaazi akufuula akalango ebintu byakoze bireeta abantu eri obulokozi mu linnya lya Mukama Yesu kitwale ekyo I call that a service. Tosubwa wichi yonna ya kwa anointinga mulinnya lya Yesu. Amina.